nsonge jemvude. Medi nzikiriza kantu katono nyo. Ni wakwa deba kutumide be mikwano jo. Babimitiana. Na ye. Na singo. Ekisanja change nga chairman wa Roads Committee. Chagwa kwa mwezo ogwagwa. Yes, sir. Ogwomukaga. Chiba chagwa kwa. Tukolera omwaka gumu. Yes, sir. Bano ono yayagala banyongeze yoko naye. Yes. Njagala njenda kutuza mitiko lwaba na maulire okulaga enguudo ezikoledwa nga ndi chairman. Tukoze enguudo nyingi lubajja swamp oyo yali tayitikamu. Naye abantu b'emaanyi nayitayo nga medito inawo oyita. Twakoze enguudo nyingi nnyo era ngenda ba wa list bwe naba mpaayo obuyinze wa mukwano gwange Kaalwanga kubanga yaddako fe twabitegekanga naddako tukola ki tumumanyi n'olwekyo abatuuliriza ekisembayo medi tugenda kugulawo oluzzi ku Sunday oluzzi ntegeeza oluli modern ewa Haji Jamil wali ekisaana Sheikh Magezi twakolagana naye ne tufuna enzize ezo era tukyasima n'endala so ku Sunday ku saa munaana tugenda kulukwasa abantu awe Kaholongo jo echi chalo jana singo kwa galo kula wa Kaholongo jo Kaholongo jo chiri mkonstituensi yangu sanyi nyali yacho ane na wawe Kaholongo jo bano ndo kufobu singo nyalo kula wa chinye nyama kundi chiri wa nyama kundi ya tichiri na chiri mkonstituensi yangu seka nyonyi na yomu bako ono njagaro mwebaza esomero liye Kaholongo jo liyabi kuka pewo yalijako amabati netu wako atagana na yene tugenda ni tutwala ya mabati ni wanku wade government yali tena jaso honorable bagala sinza butamwebaza okay. Olwecho nze ebyo byenjagala okuulira saagala mboze tanyamba okay. Njagala ebyo ebikulakulanya abantu tampuliza bebo timu eri tuina honorable Brandon Chintu tuina honorable Joseph Bagala Ntwatwa era wanwendi nina obuyinza era ne honorable Rumu naye wali Kizito wali Richard Rumu okulaba njala nyo baloya kubanisa nyo tusaya kuleta buzibu njala ya tulunga mateka programu za nizona sanyo kula ntaka anyama nyama teka ampulize yujori tuja kuwela fena nawe yujori kumkutu okutu kila darasa wajia kuwela sato yuze chilo kwe mwene Kampala kwa kita kitika 18 zizaka ita kusawa M kugambi enti honorable Brandon Wali edako njala nsoke mpe umzetu ine nsonga wabaka ziri nga bini ni kansoke kemu enda njaji kwa tamisa yuko nsonge soka ampulize joli parliament ya Uganda ya umulo mwezi mulamba egenda kuda yo kutesa kuroku satunga enda kuzomu za abiri msatu kusa kuroku bili saa nga abiri msatu esawa bili ze njini saa munana ze njini na wanisa 2 PM okay. Saa munana ze njini kuroku bili sabite ja nga abiri msatu parliament ya Uganda egenda kuda yo kusamu nanaze njini watanike okutesa. Joyce Bagala, Rumu ne Brandon. Bino wewitu kidevu. Kuruna kuruwe Rumu. Mpuli ilambu. Wali avoka bagendo kwe kalakasa. Mbada sechikuwa na gamba. Balikiba ji, balikiba ji. Sechikuwa ngambi. Tuwalinzi ba ji. Kwanze he. He, sechikuwa watu wa ngambi. Brandon. Mudayo kuroko wajinga abiri musatu. Samu nanaze njini. Niwana bateka teko kwe kalakasa. Ngechiba leta. Buwebuli yake. Mwete sete. Kubanga wanabajia Brandon. Bebaba ronda. Mtu watu. Bebaba ronda. Rumu. Bebaba ronda zima mwabajia. Bajiriba baka vandabu. Wai tuze. Nibuja kwa mnabika guma. Mwete sete simu te Brandon chendo. Okusoke radala. Nadolo kubiru chenu naba kutuka. Kulo kubiru njini samu. Nana wajakona watuse. Njagala. Okusoka okuyoza yoza abaka ba parliament omaye omwezi mulamba ngoli mu constituency at least Rumu yabadde gamba byabadde akola era ya kulaga nti abaddeyo kakati eriyo n'ababaka abamu nga babadde n'emirimu abamu babadde tebafuna budde kuma na families nga bakoseza ekiseera kino okuba ne family abamu balina projects endala eriyo ababaka ababaddewo kubanga committees za fezi badde zikola committee yes, yako sase yes, committees badde nga ziri yes, kumirimu sobo na badde bakola aba badde twagala okubakulisa ayo eri abamu ate for vano tuli kuddayo
naye parliamenti ewumulange gobera kalenda yayo ekiba kiteketeke kiba kiteketeke kiri mateka mubanga weriti nga amasomero bwe gakola anti wano na wano tujja kuba tuwummudde wano wano tukomawo wano wano mukomawo ne parliamenti weekola ekiri mateka sikera kumacha anti mugende parliamenti inzo kusindikibwa nga waliwe ekyetaagisa ennyo ate tebatera kusindika whole house baso gamba komiti eno musoke mugenda kushobaba tebasindise mulumula mugende masulita munonyereze ku nsonga eno neno neno mukome mu wiki bbiri mutuwe report kaka tunolubadde lumula lwa parliamenti olu kalenda ya parliamenti yesojitambula so tukomawo era ababaka memba mazo kufreshninga kati tubadde mukubondinga umanyaba abatulonda umsoga inzo gamu na ngombuze kuino no mkama negwe tuba kuparlamenti wantu makampala nite kukulo kufuru uku lipako uru uku na wembasiri mprina lini na komiti neka tuyo mwezi guno kutuyambi ukubondi ingana abantu bafe netubere yo netunyumia netuzika netubera ati nechalo kongiro kuba uliriza kubanga fetuli batume tetuli batume bana aba Bible nga bana abamu abagandi nze ndi mutume na efe tuli batuma abantu batutuma amumanyi nzo gandi tuli batume no gandi kanisa eriruda waje batume yamba na ye tuli batume otuva mu constituencies zaffe so tuongere okufuna ebirowoozo nekira wabadde ebintu bingi ebikolwa government programs nze ewaffe busoga affirmative action buli mubaka parliament yafuna ente 10 nga tetunulidde patrol abo bulungi bwa Museveni buli mubaka parliamenti yafuna ente mmeka 10 abanu ab FDC manyi anti PPP region yone ya Busoga 44 members of parliament bafuna ente 10 zente bino mwana eranze juzi na kada kaduna zone ngene ikagoma nenda babo so echo nacho tusubira abaka bano nti bajja tubulira abalimi bebawa ate ente zino zone 10 buli omu yali ngerimu omuwako so ebe byo natuteekwa okulaba nga program tuzo naye obuuza kiri ekibuuzo nti twetegisi tutya abalonzi baffe bajja kulokola saa 8 era nze eriyo n'abangame ntugira mwabo okuka kali ku kitabo tekeko omukono kubanga oteekwa ojjira ki okusayininga parliamenti kifo kiri public era parliamenti eyo bagikyalira bw'oba olinoze kulaba mubaka mubakawo wandika ali ku gate nofuna kadi ne bamukubire simu n'omulaba buli omu akkirizibwa era nawo bonna singa bazze kikuuso eryesomero lyange erijja ku lwokutaano nawandiika ebbaluwa nga nsaba klaka nti abaana bajja okulambulako paalamenti balebe bwefaana ebyo byonna bikkirizibwa naye lwakubanga era abagenyi abajja ku paalamenti ffe tuba welukaminga kubanga kifo kyabyo kyetaaga okulaba ababaka bwe nayo zootya kakati na balonzi bafuwe baya bafuwe kagoma tebana bana kuntegeza kwa wali kujamu buba wali kujamu buba kumanga wali yani noni anti beba kuronda bakumani banonda neche atubade mwezi nenda swegai tubade no mwezi mulambanga mwete kisemutia kakati ifecho kwetegeka parliament inengeje kulamu kwaniza abagenyi yes, era bichikwatibwako nga aba police sergeant at arm clerk speaker zenduza bete nenga faba baka bwana tu opportunity okwogera nabo ebigambo tubirina kanzi tujja kanzi tulina baka eranga brown yina muzira longa malize ensonga ye ensonga parliament yedde kulo kubinga biri musatu kwa biri musatu olusamu nana zenyini ebyo nabyogerwa neggwanga lirimu embeera abalwa bagenda kugenda kula kutali manitivu wabwe semateka abagiriza abagenda ku parliament mboza muli bawa fetujje mwebani fetujja ekibuzo ekiri mu kyembuzi ababaka nti bana abajja balonzi bamwe mwetegese mutya Brandon parliament fetwaniriza naye olusi kiba kirungi omugenyi wabajja olaga nti nja kuyitira kaawo obanze gundi naye katubalinde tulabe bana ababaze kubanga abantu abamu nga bwe twategeddeko nti bali kuleeta butali bumativu oluusi babangawo n'ekiwandiiko kye bawa akubiriza olukiiko lw'eggwanga bw'abanga ali aweya
naja kuba abalinze nenga fwa ababaka okubaniza kubanga balonzi baffe tubalinze kubanga parliamenti kifo kya lukale era naffe twagala bajje balabe nga bwe tukola emirimu ku parliament. Oye Brown Alex Chintu omwogezi wa Kabondo KNRM mu parliament. Joyce kibuzo kyekimu wetuviriddeko wali medi mbadde nseka nga nsekera Brandon yono ku ngeri gy'abadde atamwatamwamu ku nsonga z'abantu okulaga obutali bumativu bwabwe. Ekituufu ku social media abantu bangi balaga nti nga 23 bajja kwolekera paalamenti okulaga obutali bumativu bwabwe ku bintu nga bwe bigenda maaso mu ggwanga. Nsaba kwefula nga tamanyi ngoberera. Ekituufu. Era medi wano we njagala okutegeereza nti abaka ba paalamenti nga bo nga ku nsonga ey'omuntu yenna ajja mu paalamenti obuvunaanyizibwa obwo buli eri clerk ne sergeant at arms. Obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abaka ba paalamenti kwe kuwagira bannayuganda okwenyigira obutereevu mu ngeri eggwanga liddukanyizibwamu. N'olwekyo nze ng'omubaka siina mutawaana gwonna na munnayuganda ayagala okulaga obutali bumativu ku nsonga yonna. Kubanga medika nkubuulire ensonga y'okwekalakaasa ng'olaga obutali bumativu ku kintu gwe ky'olaba nti si tekigenda maaso bulungi nsonga eri mu ssemateeka, nsonga y'amateeka erekkirizibwa. Okulaga obutali bumativu kukkirizibwa newankubadde ng'emirundi mingi mu Uganda embeera eno eyanirizibwa n'okkubibwa ne ttiyaggaasi n'okusibibwa. Nyinza okugamba nti nze nga kamwa koogera nange nali neenyigiddeko mu kulaga obutali bumativu okugeza bwe baasiba ababaka ba paalamenti Segirinya ne Sewanyana twekalakaasa naye nze omu kuba actually ku olwo bansiba nze keyo wansi ku paalamenti ne t-shirts eziraga nga zika ebifaananyi ebiraga obutali bumativu. Bwe nali ngenda okujaguza olunaku lw'abakyala emityana bankuba ttiyaggaasi era nkujjukira medi wankubira live mu studios wano okulya biki ebibaddewo. Bwe twalaba ng'eddembe ly'abakyala linyigiriziddwa nnyo era nakulemberamu abakazi okukola ki okwekalakaasa. Kiki n'ekikolebwa bwe mba nga nkikoze emitinda ne ŋŋamba nti bwe ruti ŋŋenda kukola ŋŋenda kwekalakaasa kikkirizibwa mu mateeka n'emitendera egikolebwa gimanyiddwa. N'olwekyo nze ndowooza nti tewaliiwo mutawaana gwonna munnayuganda yenna kuba tumaze ebbanga ddene nga bannayuganda balina ekirowoozo nti waliwo abantu abamu abalina okubalwanirira, waliwo abantu abamu abalina okubalagirako obutali bumativu bwabwe. Bwe kiba nno nga bannayuganda bamaze kati okukitegeera nti nabo balina okwenyigira mu kulaga obutali bumativu ku biki ebigenda maaso mu ggwanga, nze ndowooza nti bakikole. Emitendera gimanyiddwa bulungi ekyokujja ku paalamenti n'enzijayo mu paalamenti kobere gwe medi ng'obadde ojja ku paalamenti omanyi butya bwojja ku ki ku paalamenti n'emitendera gy'oyitamu ekyo kyekyokka. Kino abantu okutuuka okujja ku paalamenti kiraga nti babajimu tebakyalina musuubi kutuusa nsonga zaabwe nga bwe nkugambye nti munnayuganda alina okubeera n'omutwe ogusalawo ku biki ebigenda mu maaso. Ebintu bingi medi ebitambula olulala wano ndoza wayiseewo nga weeks bbiri twayogera wano nti paalamenti yayise embalirira mwe Museveni n'agikomyawo. Ssemujju ono yaliwo nnyo n'alaajana n'agamba nange mugamba ababaka ba paalamenti mugamba ababaka ba paalamenti naye nga ssente ababaka ba paalamenti be mutaddeko olukongoolo bali bazitadde mu masomero, ssente bali bazitadde mu ambulance, mu byobulamu, mu bintu ebigasa bannayuganda. Mwami Museveni bwe yakomyawo embalirira essente yawaliriza kubanga oludda lw'abano ba Brandon basingamu obungi zigende eri kampuni emu eya Roko. Naye munnayuganda omu ekyo kiyinza okumulema okutegeera nti abaka paalamenti kye baali bakoze kye kituufu. Mwami Museveni ye n'alondako nti okusinga okuwa abantu ambulance sente zigende eri Roko, okusinga okuteekawo amasomero sente zigende eri Roko. Naye Ssemujju ono yafubako yafuba kye yafuba era nga bumanyi ebitera okubeera mu paalamenti. Bano ba Brandon bagamba bugambi nedda chairman agambye muzeeyi agambye ne bakubawo enduulu enduulu nevuga
Mparlament wakabondo nakulembera so ebintu ebyo bana Uganda nabo baina okubirowozaako ennyo mbadde mayinti abantu nokirowozanga anza naye buli mwaine ndowoza nti abantu otokidoka ndikatugene ku parliament ku lokubiri kirabika bano ba bana busemu njona bobo kizito lumuntu mchatu sansonga zaabo niyo ensonga nze ndowoza nti ensonga kabetu kire kitufu ero kwetu kenakote kuina tabu na nze ndowoza nti ensonga zituuka ekira nayo ka parliament ekibalondesa yegwo mubaka yegwo muntu alowoza nti waliwe kitatambula bulungi okituusa ku mubaka oyo no mubaka oyo nakola ki na kituusa eri parliament somba gwe kululu obalinze ekintu ekisinga obukulu okulaga obutali bumativu kiri mateeka kiri mateeka era kikirizibwa era munna Uganda yenna nga amazana akiriza nti mbutuufu sijja kulekera lumu yekka sijja kulekera semuju yekka sijja kulekera baagala yekka nange kankole ki kanzije ekyo kyolaba bakulembeze bagamba nti medi woliawo kuzindalo nawe kola kyosobola n'omulala ebwakola ekisoboka fenna ne tukolera wamu kyetwagala tujja kituukako Richard Rumu nasingo medi ekibuzo ndoza nkyatambula n'ekyo kikituulika ekyo abantu mwebajja kati medi omanyi waliwo abaabaddeyo ku parliament wiki ng'emu emabega bavu December era ne bakkiriza bulungi ne bagenda ku madaala ga parliament ne bayogererawo ebigambo bingi mubi abadde mulunyankole siri mulungi nnyo muddo naye nga bwe bakkiriza abo n'abaana abalala babaleke batuuke we baagala kubanga babali bawandiise ebbaluwa baakoze batya naye kikulu baabakkiriza n'aba poliisi mwattu nga babakutte bulungi abapoliisi bafu December buli era ne boogera ebigambo bingi nnyo ku mubaka Ssekikubo ekyokubiri abantu nga bajja mu parliament okulaga obutali bumativu waliwo byenjagala bibeewo mbadde njagala speaker wa parliament ayimirirawo ku madaala alinde ekiwandiiko kyabwe kakati bwe bayita wano ku gate yabeere wali ng'ataddeko wiigi afune ekiwandiiko kyabwe kye banaaleeta yenna n'abakulembera akimukwase kati bw'anaamala okimukwasa ne bwe bagenda kubanga wetuba tugenda kuddayo okukyogerako ekyokusatu nawulidde nyota fiire jenota fiire ng'agamba abavubuka nti obudde butuuse sawa yino bakyekwatiremu naye naye namuwadde amagezi era ndowooza nawano kanyongere nga muwe otafiire ye kubanga genero kaakati agende wali kusawa ku State Square ndowooza bagiyita Constitutional Square atekeko pipsi ze bulungi addire ebyo ebimotoka ebiriwo ebya bbulu byonna babizeeyo naggulu okusooka abapoliisi bonna bagenda okukwata zibbatuuni biki bonna bagambe babeere mu barracks kati yajje wano ku State Square akulemberemu abavubuka bano batwalire speak ekiwandiiko ng'ali mu kombatize bulungi kwe tujja kutegeera nti bye yayogedde abitegeeza ne bw'ana abyogera n'asigala eka abavubuka ba abalimba azimbadde muwa amagezi akeere ate kirungi mubaka kati yajja kuba omubaka ate akulembedde minisita baleeta kiwandiika nyinza n'okuba ye yennyini yagenda okikwasa speaker mu kifo ky'okubeera eyo n'ayogerera eyo ku radio ku university ajje akyekwatiremu ate atukule akulembera abantu era nze nange nja kubeerawo wali nga gwe nninze n'okulinda okulaba nga ekiwandiiko kino kikwasibwa speaker nga simukuusa nga mwambulu kufu bulungi ekirala media abantu bwe bajja ku parliament si kibi dembe lyabwe eriri mu ssemateeka abakkiriza kawairo kagamba ndoza kali article 28 if I'm not mistaken nti abantu bwe beekuŋŋaanya awamu baddembe n'okwekalakaasa kasita babeera nga tebamenye mateeka kakati mu kwekalakaasa ate bana abakulembeddwa minisita wa internal affairs ate kijjana kuba kirungi nnyo kubanga emmotoka za poliisi zijja kuba teziriiwo tezinaamukwatako yaziduumira zino zonna za tiyagaasi ajja kuba aziggalidde enaggulu nga n'ebisumuluzo yabirina kakati bana abantu mujje geno
abatuuse bulungi wa speaker engeri gye abagambye nti abavubuka bekwanga sibuna fuba mwenga abakaba nokuba nti abalonzi batansi kujja mu parliament tuse songa zabo sibuna fana kusose sibuna fana kama sembabu ne balabye abayo mbaka gwe bagamba abesembabu le babadde ne songa zabo zabo zone zichoka siziteka mchino kati ndikuza gwanga nene bantu bagamba nti waliyo buli bwenguzi bwe tutakuteeko bulungi kati nabo bwe tukwatira wamu nabo kitukolera kubanga beba tulonda kakati bazze bajeje muli bajeje tuli feje bebalonda bagenti banne wa akasonga kano mukatukwatireko kayinza okuba mukaluisiza buluisa kitu kitegeeza tekitegeeza nti baba tujemu obwesige okay. Nolwekyo abantu baddembo okujja ku parliament kubanga olayino badde ku parliament olaba abaana b'amasomero abajja bano bafuluma bano bayingira kati sergeant at arms kyabakola ayimirire wali ku gate okuba kubira saluti nga bana Uganda nga bwe bayingira eri ne jeno bayingira eno mu parliament era bajene jeno gwe nzi jeno yakitandise university era wabali wala hali nyenyo nyakome okuba guno mugugugwe yakutandise haguguse kati nze kyengendo okola basini yabanga wali wano honore bosemuju hali uno naye bade bamusibye naye ndoza bamutadde mu ngeri emu obenda ngenda bebu zako tuchikoli tutia mungene kula mtienchia tusimbe wali laini nga tulinda jena kwa se speaker tuvireno ne jeno nga wetu je wa speaker kwa gamba kanzije honore bosemuju sauza kwa tuliza utembete nsonga hauliza CBS wasebo nebanyawo Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbara msiza mwenyele ya mkama katondo wechitivo. Na. Sinkola ya angina ye, msonyi wanta nikene okusoko kusasira wantuwe kasokoso. Chiganda, awoku mulirano, china wataka. Bitu wadi tuinuru kungana na wo, polisi neja nerukuwa mti ya gasi, awamu netu kuwata. Abantu wamu neba isa bubi unavide ku polisi ekira kusaba mwenda nga tuinayo abavubuka abaffe mukaaga bakyaba kutte mbasasira naye gwanga bwiri kyo bwe litambula nze ntuse ku polisi ne wangama gumu ku musango ngo tuvunana bano bakubye emmotoka eri mwe twakutwalidde ne bajya senda birwamu ne nk'abaana abo mbanoonya bawa kirabo akamoto kako baati kamu obutuli mese yokayo solo kusizamu ero mwana yakakubye jinja katona ansasire munabe muwe kirabo yatugulide we twasiri nga tusobola okusa chokene munse kirabo agala muno nyamu kirabo ne kati simanyi kubanga abantu bade manyi nga twenza kutegeera ajja kujja jali enna netaga mu kumwa kirabo akamoto katose wa kusa mwana butuli mlinga wa msomali ni umwana weyaka kubye jinyana ya sake ndabe wa msaidiye na ufuna wisiza au tuwatambude tusa nga batuvuga bubini yenga at least tuso ulokusa mwuso ulokusa so antumba sasira mwena na ye abali mu mkutisi watisi wogowe wa kati mwayo mseveni na kuzino che fubili denyo nti alangi ya butonde bwansi olwa eruma mgobele deo dime abadi na ave na weru ave wa ise nema negamba adangenzi n'abantu batono bade bitanu boka nenga tena we batuza neka ati wafitu ina emitwale ebiri nema nega tukigire imirizam nti imirizam kati imirizem kati waliwo kakalembereza wawa nema nga ndi ngo chimire nyo sebo konza tiro wacho nyondola andi tie kaligamba kuuliriza abantu nemugamba ti nanga tisebo tuimirizam konza sebo neyanze okusoka abantu abamenya bweru wa mateka kakati kiwakole ekyo kuuliriza abantu teka kiligamba naye ati webazi nga ndi muli bangi nnyo azena bitano byoka kubanga yangambira kwago ndi ebwa ise woka aina omutwaro ndi naye katika soko agende ko ne bano abamaze okuwandika ebiwandiko byawe kati tumanyi omutwaro guna jenne megenda gutuzawa kasoko so wali meke mutwale biri kasoko so nge kifuti namu abantu ole mitwale 5 ne beba tisiza wenze kubanga gumu katwaga nabo bakunganya baje kunema bakumandu bakulu okubirenja nja kubereya kasokozo kwa mkulu jina jaru wa kubiri
wanji mikolo mingi mbukuwa kubiri anti tenza ganti wawe uo mikolo mirara kumbaga wabawo kuzika wabawo kuzika mbaga jere sokasi ninyi mbe sokati kuruwa kubiri waliyo mkolo mrara chekuga natina fija kuwayo kubanga na fitunzo kubanga tugenda kunema tunesanga na bagenda kupara mene okay. anawamu na mazi anamua fituwa kagenda kunema mbukenda kunema gogenda kunga aa bamanyi bano bali mu Burundi bamanyi sukuru so, okubiri tugenda kunema tubeteka kunga ati betaga kiba kwata ku bamanyi namu bali tugenda kunema twaleyo petitioni zafe bakulemedo mbaka wabo era tiri yaenza kukisanga mbuzibu bali abere abe wafe rudime okay. Aleta yeno mutwaro walinze nyinayo ndoza sina kuwali abawanzi nze kwalinga gumubiri lokwagaja kuleta ababe ababe kasubi aha na oleta ababe kasokoso go inebiri na inagu gumubiri kati nevali muozo bali mwezo ainebya bali mwezo ainebya alo abiri mubisata na yali tabale affected fiti tukenda ku parliament amungenda kunema tugenda kunema lokuba nti bali beri nanyi ni nanyi kana sanga mune anamua mazi mchano nyalonako kuruo kubiri nchange nagenda yo kupate kati ya kaburunji kuruo kubiri tujio kunema lukuagaje na babe yangambia yena ewa ise mutuwa logumu enawe ruba yange nkumi satu nanga wano ibami nyeba sukuru kumi alwa yale wabadeo na bo ibita anu wali tuwene wabatuza walimweza inabameka ainebi alabiri mubi satu samunja inabameka ebi yale wafi ina matawa cheshale chini na nyevu kasa awaroo nzibo kabali kanana chalo chimu nema manjeri na unene buwayo ili mchibu gawano manatula wa anti teka ijigama kuli liza vandu kuli liza vandu uwa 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 fati tu manyi tugenipia ku ofisi za nema nechua ni wandiko vyamu nevi wandiko e uli liza vandu sama gabuli muntu wa muli liza eka tawa uchikila vandu kuba abulumba mugo baba amenye nyumba y'medigo bo gisuramu ne mucyara ona abana bo zenje gura ebulumba muzeka kanse mugiye mugezi wa makago tawiza kati ronde mwa abogerera bulumba menye aka sabane makuru okubiri baba linde tujya tuleta abantu baba nyonyore wafe twagenze yo banyonyora batu kutebukwasi mukamugende je bali kati katubatwalira abantu baba nyonyore batuwule ko mugugu ogu sawa ngameka kumacha zimeka med kumacha jana kujya kufuna mauli zago kunema kubo tulimbira kera obukezi kera obukezi zira kuna kumbi ngatu olumara ahebo kera obukezi olumara subwe nchangenda kasokoso kukola nteka teka zituwala abantu ndoza wala oza ntukena bagamba bya bufuzi katuba watu walile kuruo kubiri baba onyonyole baba ntube yugerere nenga kukumedi chensanzi mbani nzijanga mpulira mtowa Brandon yara kumwebaza era tainza kunewo nyisa lwacha wagire na alemu muli denga alangiri anti baba wadente kumi ayagale nsi yone kube ngoma Museveni atuka atulete de chizibu ngombaka wa parliament atile miteni parliament yebibera yo bino olina jana aganti wangi enkuba yatonye msaji umu na afirwe nte mukaga ne nkoko munana ni mumala kaungezi ngomu ayimu kumula anadako mulege vintu nenge guanga line vintu ebiliruma binji kati agenti hawa soga Museveni hawa kunganyiza anamba meka wakapano nti anamba na anamba na ente vina muana yomuna muente ateli guwako yaba wade yazijewa ateli guwako yazijewa zi yaba wade ate mugabijia farmu za government Museveni yazitwala nazifura zize ngaza hawa ni Museveni wayajira yale agara kusali ente nga bakawamba na kubiro Augustine Buzindana yali IGG na mnganti nsobola okujja ente mu government farm nengisala na mnganti nedda soka government farm eteko kubanga etunda ekyo kubiri nerangiri yange yita abanagula ekyo kusatu ababa bavudde yogula no banga gwo wangu de bid yogula bwebatu bwebajente mu government farm seven aga kangende mukatale kakati Brandon ntabuza Museveni ntize yaba wadde yazijewa mboka budget tuisa ngamu ntizige na gabi wa Museveni na yazi ku radio na mwebaza na gaya tuwode nzina na ama wako zile zina nengu wako katonda atu wako katonda atu sasa pale mita uweri awo ya tu kabai dawe elemi ni mwagira avantu okuja fulo nkugambie na wagamba kwa wano nti debating anu na wabakawe na RM nzira ye faida na ngama nti ngo koye ni manga nchifana na ngo mtu wa yetise
kilo chikumi kumutwe ye debate juwana wakabe na aremu ni wayogere chintunga cha makuru abachi maliriza nga wanga yozeze saati enjiru na aji kupa mutaka nye msoga msoga yu msavi na chikisa mwe mtu chafra chintu jagezisa mtu kubanga nula ya walonzi wali yeyo na awa gamba besi jia nyingamba ndi yali mukambe ni muzika mizita mdizitanti mbali chine mchise msoga yu abantu babode nkumi bili bili balonde balonde mbwesi jina ngamba ni mbabu ze nkoke gula meka tisi njika savu nani kuke wa singa iti bei mbwesi ya gawati ya msaja unabe unye nkoke wa singa bei yeka savu katimudu mwebe ntu branyo mkoye mjiri mbunani njigiza wa nabe FDC okuogera kumaledio na wanganti mwiyo okuogera chote kwa kumanya chisingo bukuru atibwe butayogera buliru otamanya tote kwa kuogera atokola nyensu kwa abe wananga nyonze nkupa masimu kuledi yonze nkolachi kati omwogezi wa kabondo KNRM age M7 yaba wadente kumi kumi zina mawako era ayagala abantu mukyale wae babere basanyufu ne medi parliamenti kumi ne ngatuze kumula mu honorable twakamala mu miyaka esatu bwe twamaze mu miyaka esatu mu nteekateeka ya constitution ya Uganda buli lwemala ko omwaka okutandika omwaka oguddako andi kati Museveni oba president yafuka nga linnya lye president yayogerako eri parliament naggulawo omwaka gwa parliament omupya kati Museveni yaggulawo omwaka gwa parliament ogwokuna twakamala mu esatu era bavuganya mwetege ku budi buweddeyo sawa yeno katuddeyo ku lwokubiri okutandika omwaka ogulinanyi ogusembayo ogwokuna olusawa munana aha kati abantu kibaino kutunulire nnyo je miyaka gine esatu egisose gitambudde gitya parliament ebadde ya mugase etya gibali accountability isize amateeka akyagaba kwatako kubyembalirira bano ebawadde banaffe ente kati je byali badde bisiddwako nyesira esaawa zino naye bana Uganda sibanenya ebyobuli bw'enguzi nsonga nene niye abantu kibalina okwegendereza buli lwola abantu abagenda okwekalakaasa kirungi niyo tegeranga nnyo bebaani era bekalakaasa ku lwaki nadde ntunulya monita ndabe monita nendabamu abavubuka abavubuka madde sibamanyi nanga sibamanyi nze newala nnyo okwegatta ku bantu besimanyi besije bwe yesimbawo mu 12 nali nakamala okusoma ndani sokola ku monita bwamala n'agenda gula ofiisi ekamwokya abantu bakeranga buli lunaku okumuleetera declaration form nze nakuuma emitiana nze nakuuma ekasokoso nze nakuuma wa besigye n'asomba sente ku buli muntu asobola okumuwa neyeewola yategeera oluvannyuma nti abadde bayeta declaration form iso yebadde basindika iso yebadde esindika abajja okugamba besigye nife twakuuma akaluluko naye tebaatusasula naye nga ezeewaka ziweddewo zasobola okwewola ku mukyala yowini ziweddewo zasobola okwewola ku mikwano ziweddewo kyenva si, abajja okwekalakaza sigamba nti bajje naye nze ngai ngasemuju sibamanyi njala nnyo okutegeera bebaani era ebibiriwa byebiriwa nguzi eno gavumenti gyolaba eno eya Museveni banabano ni bawagizi si yaabwe basajja batu bo bawayiriza gavumenti ya Museveni yabafere first class nakugamba medi nze okujja okubeera mu Kampala muno najja nzize kusoma nakyalanga kayo wakojja wange mu kitebi waji ndawula senga wange namuju tata wange awo wamwanje n'enzirayo mu kyalo naye okujja okubeera mu Kampala buli lunaku 9-5 nga nyingide Makerere naye bye nasanga mu kibuga niwe naddeyo ku kyalo nga minyumya era lw'enzirayo tetwebaka banyumya mbanyumiza byenda byo mu kibuga nasanze nsereko nangulira emmere wandegeya awangulira amaze kusoma ali amaze kusoma nali awo ntandise okukola ku monita emmere enafuka nkoko ya mwavu nenda kugulira twasukana kasero nagulira nangulira emmere wandegeya nga tujirira kusigiri koko ya mutabizi umara kujia musati nuri yoko liya mbele ya medija kubanga nga baju kusendila kusigiri ate kuotura
na ye mukampala yimbi na nyimya ngantuse mchalo nga mwemuli omuntu mwemuli omuntu abako omuntu esimu esimu nga ne abakubendulu ate nabo yaze nabo ne bakugobera ko nga gworoza nti bakugobera ko naye ne nga bamuwa kuba kugenda olwalero omu kubasinga okubendulu mu corruption mu Uganda ya M7 nenze bambuza ne bangandi singa M7 yagala kulwanyisa buli wanguzi yali nonyeza police mulinanye ne tumusanga mu kadukuru yoyo M7 kaguta ne tumusanga mu kadukuru kutwaligenze tulondera abalala kubanga ona kugambia aba wadenti tubamange zivudde agabe motoka agaba kino agaba kiri sende za Uganda winzo gamba ndi yazisikira kutitawe ninga azisoroza mbantu musoro nebo abagaba tali kokomo wadio gewa ne usoga akute ekisawa akipakide ku mutwe agenzi gura ku mvuka chumu abiri so aba parliament okutandika kwayo omwaka ogwokuna ogudia ogwebyokulonda ogusembayo bugenda kwera mu ebintu bingi abajyanjara kwegata kuba baka okubaniriza kubanga siuli anajandi nyine okuba mumanyi sinze nonda abagenda okwekarakasa naye kugenda negendereza nnyo bani abajja aha kubanga ababbi mu Kampala akuba kesimu nakuba enduru nolowoza nti agoba ora kuba enduru agoba mubya kubya kesimu aha no imiria no gabara abantu bakisa olwadanga mchawone manyumize ebyo nanga bisanze mu Kampala muno kati ababbi benare mu enduru jebakuba oyinza okulowoza nti bagoba ababbi nyinga babakolera kubo kuwaka tiolwaera singo okwogera ku corruption mu Uganda M7 buli yagenda okwogera nayo gera ku corruption mu wa president we bwenyine nyine abulimu ku wa corruption bire gumira bote ajende nkole ya corruption bire kumina mwenera M7 nkole yo abaka ba parliament abe na RM yabasimba line ku Musa court naba wa milioni 5.5 bachuse constitution asigale mu government sechikubo tebamuwa kutwawonera nani nchali ku monte yavayo na atubulira Anifa Kawoya Hope Mwesige Eda Mehanji ono mchawo malaba yavanga wa yasanga baga baba simbira ini ngwe badi baba wente kulu bali baba wasente milioni ezezi 5.5 utafia na agamba ezi azinywe demu omwenge ne bagenda bachusa constitution M7 nasigala mbuyinza 2017 bwanu nyenta naba kujja naba wa milioni 12 bonna bachuse constitution baya abaka bisatu 17 era ne baba lonchinga ekiboga ewa mwanyinazi nankabirwa Rose nankabirwa liyo bono nankabirwa Rose minister kati 317 na agama wano bazira yawa milioni ibikumi hebi milioni bibili ezimba azifunia wano ku police training Msambia ewebajia inabazifunia mu ofisi ya Kasubi Lumumba wali kololo wansawo ngawe bazika wabayindo inabazifunira kololo waguru wanonga kuchisawe bodyguard wa M7 omuchara yali azigaba mukwano gwangu mu yagenda taina kisawo nangamba nti ntuseyo nonya kavera na M7 yo erikaguta yagaba senda bakaba parliament bachuse constitution ya Uganda asigale mbuyinza kati wamuli akube ndunti abantu babbi ati mukaba semu juu ntafakuta yogera kunguzi kati wuna chogera ko chengugama siri kwa bagani tujogera ko chengugambi ulu kata yagala jiku wawo tiwele M7 wawaya kule mido kuogera kubuli wenguzi awaina abata ina nja ulu na abakubie kaa kasimu nevala senduru noro oza antivagoba mubi muji yako kasimu kone yenga mamuwa kubo kwe yongera yo so kati awaji akupami nchengugama nti nze okwe karakasa mkunyumiruwa nyo kubanga chechimu echiwa abantu professor Nsibambi yatugamanga democracy cannot settle for passive citizenry abantu abezingira mikono mu kifuba tibasobola government tibasobola kufuna bwenkanya ekyo nakigamba abantu be kasokoso nga tuli mu bato eyasoka nga mbasanze bali tugende tuandikire Kayura tuandikire M7 ni maganti ati muandikira muntu nomu ebintu M7 byali abita kireka tuyungule timu emwe galo yokubuli ekireka endale galo yoyogerere endale galo wano ku Harred waguru buli omwe ajja kugira buli omwe ajja Kayura yasoka naga mubere wano muzale tuwa tulionga M7 zimulese naga ndiye abyo kasokoso mulinga ngo muwala afunide olubuto kukukurujja
omwana temamuta wano mwaja siwa mwenye mwereo otu wali uzibu enduru nifuka era china wagambi enti nebini bitulike vya nema vya nema usiku ura mfufu buli analengi ni mfufu agenda kujia nze sika manumu wanikia guni mwegaili teni yo mtu wakwe gailira mfufu jyo siku ura buli omu na manyanti mfufu ili ya wenyoka evawa buli omu aja kujia kanziji muna aneza kata kusabi wano samuji mwanizi nsoni mdo kuwata mwa kusabi kwa kubili wano wajia mwajia kuro kubili kwanga tilisora kule mbewa bulungi na chikugamba mabega kao umsaji ya wandi kakatavu kanzireyo tutuke kutuze kuchino why nation is fail nengkuobo chajukile vyo kula vila ku nganyo nyuranga agamba Mexico na America bamulirano balinganga Uganda ne Kenya eno wali ya wasami ya Kenya na wasami ya wali mu Uganda ne awali ya Mexico bavu abali mu America bagaga enkuba etonyawo yenkana bogero olulimi lumu n'abamu baluganda nga bogenda zinalingeze kentu nga mu waba muzeyi luzinda ne mara ina kusatu nga abanyarwanda basale ensalo ne bajye Uganda okola ebijanjalo n'abali ku boda natuganda wano passport tezikola obujja jikuba mwejule abaye akajjo okulima ebijanjalo mwana n'akaba n'asala deyayo nso omwana tusoba kubanga oluwana jo jakuba mu passport stamp abali wali ku nsalo ya Rwanda ne Uganda neno beba mubogera olulimi lwerumu n'abali e Kenya abasamya chovula Agura Awori yali minister wa ICT wano ngate Mude Awori vice president kati mu America omusajja yali awandika akatabo ngaga nti abali e Mexico saidi ya Mexico n'abali kusaidi ya America bogera olulimi lumu enkuba etunyawo yemu etakalifa anagana bano bagaga bano bavu why ngaga nti mu America abakulembeze abakulembera abantu abakulembeze gwe basasira aliwo ku lwa kusasira naye Mexico abakulembeze be basasira abantu bulembera mugwanga ngo mukulembeze yasasira abantu nakunganya abakapame nabo wayente 10 mumanya nti eriegwanga bagenda kubafuga olwayero made in need a new vision bade mu kifananyi abantu olumba birane ibanyumira bunyumizi nga mutabani wa M7 muranka ye mu government nange musinge kitibwa nze ndi memba wa parliament ali wansi nyo kunze niye nga awerekedwa ko ba minister basatu Bright lwa Merama ono owe byenyanjo baya niyo mchara ava Eteso ne minister omulala bawerekedde junior officer mu government agende aba Egypt bamwe vaccine ezijanjaba ento okulwala emimwa foot and mouth disease abawerekera guba werekera beba musinge kitiwa ate kwa kuba saliyutingira ne kitiwa chaina nti Museveni ya muzara ngabali wali basanyufu bakuba ne mungalo ningane gwanga abantu obala ebigena mu maso ensi tesobola kula akulana abantu baito basobola kufuna mirembe ngabakulembeze basasira busasizi bantu bano bawe kino ne bakubenga Museveni atuwadde oba mukuru wa dini nasabe motoka enze sobola kula akulana n'abantu ne bagifunamo bakulembeze ne bawe kitiwa ngabakulembeze basasirwa abantu chekiri mu America ekitali Mexico Mexico abakulembeze bayo be basasira abantu bali wansi wabukulembeze bagonvu tibaina mirembe ate mu America bantu be bakulembera abakulembeze babagan Trump oyino kusura ngo ogenze yali alemede mu office nenga ino jifuruma tibaina go batalonda nasigala ko Uganda yetagache yetagache ngugame nti abajja ku parliament omu mwembani liriza twetaga tuzimbe gwanga fakti nze atambude nevesi jibanga yo na ye message ye nga ganti abantu bana tukekisera nga government tutubade tamula mbino consultation ze FDC pesi jana tugamba tikababere ba maji ni mukera ku machane mwegugunga ne musala ke kibuga ne musala ko buli wamu era yali yewunya nti abasubuzi ne mugamba nti government mugenze kolo kujegahirira mugale wa maduka buli omwagale wonga teri muntu aina chagula government yino kujyo kwegayirira abantu begayiringa wala baruto cyakore Kenya nagaba ne teka kati ndijeyo ne cabinet njigobye ne kino nkije government wete wete ko kubera government tuka kubera wonga temu abantu mu mwegayirira abasubuzi ono wa maji abasubuzi bagenze ko naba maji babajya ko Bashir was a geno ono wa maji Bashir was a geno Gaddafi was a kano nina baba abantu baba maji mulimo ibintu byosobola ko omuntu ngati kutia de jinja limitayo ne tukera sine bimuruma government negwa ne tukera ku machawo buli omuna galawe nga teri ya furuma
Museveni nebuziba nga tena musoro gwa asolozeza nenkera ubutukira kusanda bayegayirira abantu niwa na bantu bibagamba ebyangu ati ne banonya ebizibu nze narangiriya ko nimaganti encha mwena mwena tuwabaye nomu avawaka kujja kaberu kunjirine kasese wano na wauli ya kuma radio nga nganti besijia ina petrol station ya agenda kola simu juu agenda kola mtu tuwarawa uko karakasa kwa wano mkwade mungu tegera burunji na kwa hivyo ni jungo sikade weka abamaji wa polisi wa sikade weka kumze burunji wala zi wate ni msiramu nganti ngenze kuvita oba nkuma oba siko mao werekereza sifayo neta kola chi tafirira semu tafirira werekereza firira nkola contribution tafirira kisinga wendaru kakufirio ya kumpulira munsiko kati werekereza werekereza kati wano nkola ko contribution bawezi jichina gache wako lanzi sikisobora lanzi soa kola wanutu kwa te mundu sikisobora echo kufirira aha mjua sobora chi nsobora kola contribution so norocho sagaro nzije medi kumuramua maliza hona abantu mu Uganda omusayi gwetuina abasami abe karakase Kenya siwa anje ulo kuwasami abali ebusi ya netororo na ye kubera kumalirira mpaka government yoneli wera uniwe ya nawera ya Museveni ngegenze kwe ya Museveni yegenda genda kati wa Museveni ni moru kabazili njira kubutewe na adinga abantu kumuzikiti ya wafi mchara wa Museveni wala watambulide Mercedes wati waganze kuza ambaga randi kuruza ajirinyira kumadara tacha asura kujua rampa emiaka jigenze chufu wala kati wali ya pate zisema yende Museveni abantu wabuli ya mazime kolonti wanae nze ndi murugendo bakuze nuloche Museveni ya agenda without doubt ni watachira angiriri ni Museveni wa agenda na asigaranga abantu wali nganga webali nadaka inzo kuwela muntu ya ngatu wali munsiko nga tulo oza ndi kastatu wono obote na agenda wati eventu vitelede Museveni naja na asinga nobote Museveni asobola okugenda Burando ni wase mungi obalu mnajia oba Joyce na ye natuukayo okwagala obuyinza mpaka nga mwabantu mutaddewe mbeera buli abafuga na abafugira ku tension namanya nti waya abantu banzise kasite gwawe eyo ndi nkolerera abantu ndi wo ku lwabantu ndi wo ku lwabantu ha buli mukulembeze kimubera mu mutwe ndi wo ku lwabantu sawo nabantu ala yegendereza buri wabera wonga abantu kubati ya gasi mune mubunemi wabo muba muri wo kulwa kusasira kwe iranza abwo ngikingiza ko baga murage katiri yagenda kusasira teri iyo ni ya ina kumanya ntu woli bobo yimuse bobo yimuse polisi nga baganda bagamba nti agatega agamyuka akasoro agamyuka no mutezi twasibye nabo nabo abana ne bakanyuge njya nagwa kutaka nayimuka nakubati ya gasi buri omwe mbera ngi twali agara kugibera mweyo mbera mwasibye nabo nze bamba sene bantu wala naye abana basibye ngo mulimba kutambuza burundi rabese mu junganda wali haji omugizi wa kabondo kena ri parliament Alex Brown Chintu atije sibagalo mbaka omuchala ate chumchiaka wali kuva bugiri eyo so bugiri kagoma so nyuwe kagoma ate ne Richard Rumwali council lumu ensonga ndaleriwo Odabu semu jono, FDC wadi watambole guanga liona banonya obuwagizi abantu mbani mnonyaji? Mwe uza kubantu kola chivina chipia temunonya buwagizi? Aha mwe uza kubantu? Bianja ulo? Bianja ulo ukunonya buwagizi? Jotuja kuchitani kwa jatu ulira Mika tumbani mnonyaji? Katu wadi tuwe uza kubantu semu jono FDC wadi uza kubantu wama liriza ndavye wanu ku TV wa nope na bwe ona bucha kuni na yenga banonya ukisere simuju echa usitima njoyisi uno wali just munonya aki cha fecha kwebuza kubana just munonya aki mu aba nope ingeto chimanye rumu yaseka rumu gwenguseka rumu yechikuseka ono wa nope ya watu omanya komuzinda ntande komuzinda bana abana bona basigade se banu kitufu kati nzo wa nope zene no kugira nope okay munonya akije muri bundi buki ruti ya iringa ya kusatu mu ntambula ze kwetolule gwanga bana Uganda banja batu obululu era president yaddayo okwogeraganya nabo ya de bundi bujo ishaka bushenyi lukunjiri
era ajja kukomawo alekayo n'abantu abalala abanaayongera otusaggulira obuwagizi obwa National Unity Platform n'okwongera okusaasaanya enjiri bano munoonya anoonya ki president wo kwogeraganya n'abawagizi baffe nakwongerayo enjiri yaffe y'enkyuka Honorable Samuji yangambi nti bo FDC consultation baibuza ku bantu era ku Monday aba Kampala buli muwagizi wa FDC ali mu Kampala jangwe Katonga Katonga moja kwa ekiri saba biri kumacha biri kumacha bitugalawo consultation saba biri kumacha nga muze tusubirayo nabo mu Rubiji bene petitions bagala okuwa BSJ Katonga bagazi wa BSJ mu Katonga abantu bamanyiwo Katonga bagenda mu petition akole ki Kwa dipi ndo za tebaditi naba nyowe era nebali mkwani saba wagizi mutambula na mwe ebyo na mubikora agali mkwose mju nti umuda mparlament wanzo kwete bagenda kwete tambu enyongereza ngaka pale enongo sereza nti mbo abaka parliament mwende kuonda president chidi vitu itanika wito semuju yano vimanyi lumu mwenga lawyer chino chitikiza chimu mateka chino gwingo wa DP kati chino lidotia mbu medi nga wogami nti mbu nangira wente wempulira nti mbu na yesi manyi ebina byona byitonde kuulide ani ya funye okutendewelerwa mukulonda nga wetulonda sina mufuna kakati simanyi nga tewannaba omuntu n'omu yenna agaba n'entende waliddwa ate ani atende waliddwa gwe tutamanyi asoka alete ekiteeso ekifaanana ng'ekyo naffe tubiwulira nti bwe batyo bwe baagala naye abantu njagala bagamba kino nti ababaka wetuli ate ababaka abantu be baalonda nga babakkiririzaamu era nga balowooza nga bo tulwanye entalo nnyingi entale ezimu ne tuzigusa endala ne zigaana kankuwe kaneyazike kigambo Joyce Honorable kyagambye nti bwe tubadde tulwana entalo zino mubaddemu neza budget mubaka semuju yalwana nnyo biseera byo nali ngenze kuziika maama wange lwali lwakubiri nga naye alwana n'ekisaaganda ky'abantu abaganye okukkiriza nti ekitufu kye kino naye yali alwana ki yali alwana nti sente zisigale nga zizimbira abantu amalwaliro sente zisigale nga zizimba seed schools sente zisigale nga zitambuza amasanyalazi sente nga alwana entale ezo kakati na babano ebya M7 webito ebitandika bitandika mu lusago sago bwe binajja bijja tusangawo era tujja kukozesa emitwe gyaffe tubeke entalo zetulwana ku side y'abantu Honorable Semuju akugambye encha ogambye ku lwakubiri ye entalo ze yazitandise dera ku side y'abantu kati ye ku lwakubiri agenda kunganya abantu be bagende kunnema kakati yengeri yemu naffe kiteso wekinajja tujja agenda okwebuuza ku baatulonda tubaga abange waliye ekintu kino kye kitegeza referendum not necessarily mugenda kwebuza ku baabalire si tukwa tusoka kubuuza simanyi oba ekirungi entrenched or not sinia wange waali nyinza okwebuuza simanyi oba atike yeri entrenched but it is entrenched nti walina okubaawo n'akalulu aka referendum akayita batya mu Luganda kikungu ak'ekikungu yes naye okusooka tetwereetanga bakyetwala tulina abantu sindika abantu kakati tulina okuddayo tugamba abantu nti bane mmanyi ekiriwo waliwo abagamba nti mwekatte mukyayina makulu na mitwe gibakizisa kulonda we bali bali wano waliwo fe abalowooza nti mukyayina amagezi agasobola okulonda
abakulembeze bamwe ngawe mba musazeyo ahangane president mwaliko ne mukulembeze kati kino mugamba ki nze njja kwetolola miti ana south yonna ekirunjo ono nze ndi mulonzi we nga naye we muyita tijangu tuvuuza abantu bano kati bo bali badde ba consultinga ku kya kibiina naye that one is a national issue era manyi nti tujja kutambula okwebuuza ku bantu ab'enjawulo kati abantu ffe kye banaatuwa nga bali balese ekiteeso kyabwe ekyo kyennyini kye tujja okugamba mu paalamenti nti abantu mbatiriddeko namba Brandon bangi mwe muli batono ekyo tekitukwatako bo babeere Brandon bangi babeere bangi basaakaanye bakube enduulu abayinza n'okubasama mu paalamenti baabaagala naye ffe ensonga yaffe eba eyogeddwa n'esigala ku Hansard eyo kankuwayo ekintu kimu twali wano mu by'emmwanyi nga tulwana emmwanyi era nze abantu baffe nabaga nti obuwanguzi twabutuukako niwe twantandikozeyo kirala ewaffe bano basemujju bakiikirira kibuga naye ewaffe waliwo akagundi akabadde katambula ku mukutu ng'omulimi w'emmwanyi yeesigamye emmwanyi akubidde munne essimu amugamba waliyo abatunda ennyonyi ze sente nsamusamu twagala kugulayo twagala kugulayo ennyonyi kubanga esente z'emmwanyi bazifunye kati foro olutalo twalugusa naye ba Brandon baalimu naye nabo twabamatiza ne bakkiriziganya naffe n'olwekyo medi abantu baffe tebalina kutya kubanga nabo waliyo ekibakwatako bali bwe banaagamba nti bajja kulonda babaka ate bwe batabalonda bo n'olwekyo bwe batabalonda nabo babakubiddwa ekirala kyemmanyi ku president Museveni akola nnyo diru eziyamba ye nga ye bali n'abaleka mu supu ayokya ng'atokota bakintu kakati bayinza oga ekintu kyaffe bakireese nga naye bo tebaliimu oliye ng'alimu ogwo omu era kintu aligenda okugenda nga bamuteereddewo agenda okompitinga naye amukuba akalulu asigale bweru n'oli ajje nga tamanyi byakola alonde nga bw'anaaba alonze naye nze nzikiriza nti abantu tebalina kugibwako ddembe lyabwe kyewandyagadde kyenzikiriza abantu tebalina kugibwako ddembe lyabwe lyaweebwange lyakulonda kakati medi ensonga ey'ebyogerwa nti waliwo oluvuvumo we luli ogusose nga naye medi nzikiriza nsooke nkutegeeze nti osobola okuba medi nga gy'obeera oyita mu kibira okutuuka ewuwo naye nojja okulaba oba ku mukwano gwo oba nojja kugenda kugula bintu mu tawuni naye ng'olina okuddayo ewuwo oba oyagala oba tokola ki osaagala kitegeeza nti obudde ne babukwata butya ekibira olina okiyitamu okole ki nzireeka kakati waliwo ebintu nga bibiri ku nsonga eyo kituufu waliwo oluvuuvuumu ekituufu ekirala nti waliwo n'abakiwetegese mutya kkiriza nkutegeeze nti obuvunaanyizibwa bw'ababaka ba paalamenti ekimu ku byo okukola mateeka okukola amateeka mulimu n'okugakyusa era mu 2017 honorable Ssemujju nga bali mu paalamenti ensonga y'okujja ekkomo ku myaka we yajjira naye n'ensonga y'okujjako ebisanja nayo yajja kye nkugambye nti oba mutidde nnyo oba temutidde bw'obanga otya okuyita mu kibira naye ng'ewuwo okutuukayo olina kuyita mu kibira oba oyagala oba toyagala olina okweteekateeka okuyita mu kibira olina okweteekamu omutima omugumu osobole okuyita mu kibira naye omutima ogwo omugumu guba gwaki nti mu kibira omwo singa nsangamu embogo n'alwanagana nayo singa nsangamu empologoma n'alwanagana nayo singa nsangamu engo n'alwanagana nayo kubanga bye bibeera mu kibira waliwo ensonga ziringa bbiri ku kyo kituufu nti oluvuvumo we luli luzze kati lwajja dda mu wiikisi bbiri ndowooza wiiki ng'emu oba bbiri emabega oweekitiibwa Mathias Mpuuga yalangiridde nti ayagala okuleeta enkyukakyuka mu ssemateeka n'amateeka g'ebyokulonda naye si gwe mulundi gwe yasooka okukireeta
bwe yali akyalirida opposition yaleta enteeka teekeeyo naye ne wabeerawo abamu ku bakulembeze abali ku ludda lwa opposition abatakyaniriza era ng'endowooza yaabwe weebwa ekitiibwa kuba buli muntu abeera n'ensonga lwaki ekyo takiwagira omu ku bo ye munywanyi wange Kanukiza Besigye nze namuyita that time nze nali minisa w'ebyamawulire nangamba naye Joyce nze omanyi butya bw'endowooza ku reform nemuganti ku byokulonda nemuganti ebyo byennyini byolowooza jangu kubanga kyetuliko kukubaganya birowoozo kukisobola okukolebwa kukukyusa ssemateeka n'okukyusa amateeka g'ebyokulonda era Kano Besigye yajja mu meeting eyo n'awa presentation ennungi ennyo bamuwa ne standing ovation.